atinga bungira gabali eteranga bateka ko buteso butako butini ninga bakwata mukuvuga bunga bali kaunga bagenda Ekivundu ekiva mu limbo ye Mubende kisatiza abatuuze abaliranyewo nga bagamba nti emirambo giziikibwa kungulu nga n'olumu embwa zigisikayo nga n'oluusi basanga abaana baabwe nga bazanyisa engumba gumba z'abafu embwa ge zibazimansiza waliwo n'omutuuze omu ategeezezza nti limbo eno erina abakozi babiri bokka so ng'emirimu mingi gye balina okukola olw'okuba nti emirambo mingi egireetebwa mu kifo kino ekibaleetera okwekolera gadibanga lye ekibaviirako n'okuziika emirambo egimu kungulu abantu babiri bokka be bajja bagusitudde dakiika te nga omwaka gira wano batambuddeyodda ekibeera awo embwa zibeera zisomba buli lunaku n'osanga nga zisitudde emitwe zisitudde amagulu emikono nga zirya bagezaako okubuulirako abataka bagende babuulireko ab'obuyinza abalala naye era nga tebali kigenda mu maaso ya tuli bubi nnyo banaye mutuyambe tuli bubi nnyo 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 bugigenaawe embwa ne zitakula ne tujula wanene mutemusobola kulya mmere wali n'ogula eddirisa munda omulambo ne gukusanga ku buliri mu butuufu tuli bubi wali gumba ngalondawo kigumba kya nga mpulira ekintu kibunya kati baana be bampita ngenda okujasa nga situla ekigumba embwa ne zidduka nanga ichine kwata ichiti na nsindikiriza eri mu lugudere mwa nezija nezichi jawo nezichi zayo mulimbo akulira eddwaliro lya government emubende Edward Nkurunziza ategezeza nti bonge eddwaliro se bavunanyizibwa kulimba eno ngerabirirwa town council eye Mubende Bokede TV egezezaako okutuukirira abakungu ba town council eno naye eremereddwa olw'okuba nti mayor ne town clerk we tebasangiddwa mu ofiisi nalo nabuga bannange namuntu kitewo kwewala nga ne muziike naye Abatuuze bakakasizza nti ekiviirako embeera ya limbo eno okusajjuka be bakozi okuba nti batono ku mirimu egikolebwa nga wasangiddwawo n'ekinnya kye bagamba nti kigenda kuziikibwamu emirambo 10 wabula ng'obuwanvu bwakyo kya futi 3. Musa Kabogoza yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. N'abasawo twabalekera batulekera amasimu gaabo naye era bwe tubayita tebajja.